Mugamba mutya abali ku channel ya feitibwa LN256 mugene maso no jegattako olwaleero jegetu ab'enfumba gy'ofumbamu ebinyeebwa mu nfumba eno gy'ogenda okulaba tutandike teeka amazzi mu sefuliya nga bw'olaba kisinziira bungi bwa binyeebwa ge mazzi g'oteekamu bw'omala okuteeka amazzi mu sefuliya n'oteeka ku kyoto teekamu ennyaanya nga bw'olaba oteekemu obutungulu oteekemu akatangawuzi akatontono wamu ne ku galiki era omutontono oteekemu ne kaloti ng'omusaze bw'otyo nga bw'olaba n'omunnyo togwerabira bireke bitokota amazzi galeke gatokote nebyo by'otaddemu bitokoteremu kati biba bitokota ng'eno otabula ebinyeebwa byaffe tugenda kufumba ebinyeebwa bwe tuyita ebinyige beera ng'obinyigaanyiga binyigeenyige bulungi nnyo nga bw'olaba kyenkola ky'oba okola ogenda kufuna ebinyeebwa ebiwoomu bulungi nnyo kati amazzi bwe gaba gatokose teekamu ebinyeebwa nga bw'olaba biyiweemu ebinyeebwa byaffe nga bw'otabula bitabulemu looza obiraba bireke bitokote bulungi bikkako we bitokota bibikkulekokko beera ng'obitabulamu tobikkiriza kusiirira wansi nlooza ku munnyo oguba tegunoze beera ng'oyongereramu awo omunnyo tufumba binyeebwa mu nfumba eyo nga we mulaba kati we bitokota ne bitokota nnyo beera ng'oggyako omuliro gukendeeze ebinyeebwa bino olina okukendeeza omuliro n'obizzaako n'obireka ne bitokota byokka gwe bireke kati genda okola emirimu gyo bireke kkalira akatono bitokote byokka bigenda kujja bulungi nnyo ojja kuddamu okubibikkula nga wayiseewo ng'essaawa oba eddakiika nga asatu ojja biraba nga bizadde kabutto kungulu ebiseera ebisinga biba biyidde bulungi singa obisanga biriwo ebityo nga bw'obiraba biba biyidde bulungi nnyo ebinyeebwa bino biba biwoomu nnyo singa bikyuka akakkala kungulu wamu nebireeta n'ebutto oyo biba bigenda bbawoomera biba biyidde bulungi nnyo kyekyo mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugene maaso no gyegattako mbeere bulungi mweraba.